Katonda howe kitibwa watuka. Mutsendereze Mukama, mwe abana b'abamanyi. Mutsendereze Mukama, n'ekitiibwa n'amaanyi. Oh, mutsendereze Mukama, n'ekitiibwa ekisaanira erinnya lye. Musinze Mukama, mu kitiibwa eky'obutukuvu bwe. Mutendereze Mukama, mwe abana b'abamanyi.
Edobozi lya Mukama ekitibwa, edobozi lya Mukama limenya emivule, Mukama menya emivule gya Lebandoni. Edobozi lya Mukama libwatukira mu kumyansa, edobozi lya Mukama likankanya endongo, Mukama kankanya endongo lya Kadesi. edobozi lya Mukama Linyolanyola emivule n'emiti mu bibira negitasigalako makola. mu yeekaalu ye abantu bonna bugerera waggulu nti Ekitibwa kiberi Mukama, Mukama tula waggulu amataba ku ntebe ye y'obwakabaka, Mukama ye kabaka afuga emirembe gyonna. Mukama abantu be amaanyi, Mukama abantu b'emirembe, mu yeekaalu ye abantu bonna bogerera waggulu nti ekitiibwa kiberi Mukama, Mukama tula waggulu amataba ku ntebe ye y'obwakabaka, Mukama ye kabaka afuga emirembe gyonna. Mukama Abantu be amaanyi, Mukama musula enkoba z'entongoli n'amagezi nga wemuyimba mu ddoboozi y'omwanguka olw'essanyu. kubanga ekidombo Ke Mukama kituufu era kya mazima. bwesigwa mu guli kyakola